Okay. Nze wa soe mane mulumtia mwebali yakwanga mtu goberera. Ebintu bya politics mu Uganda ano byongedde okubanga biri totalo wakati w'abayimbi n'enjawukana ennyingi ddala. Atukola ne bivoganic ku Jessica Beauty Center webali nnyo kubanga otugoberera ano ku Uganda na lifestyle kujjanjaba n'obeera ng'oli clear. Agamba ki Uncle Lukwago Kawanda ku M&S Property Consultants. Kakati as we are approaching 2021 nga tugenda mu politics. Politics like ayongedde okusensera abayimbi. Atya, buli lunaku oba lunaku bbiri olabayo omuyimbi atabuka olwa munne kyaba akoze. Weekend eno ebadde ya mukulu Eddie Kenzo olw'okusituka n'agendako mu State House okunyumya muko n'okunywa kacayi ne President w'eggwanga. Kino nno kyatabula abantu bangi nnyo, buli omu n'akasuka endowooza ye okusinziira bwakira. Abamu bavaayo ne bakiwakanya nnyo eky'okugenda kwe. Others nga ba People Power ne bagamba nti Kenzo is a traitor oba muli wankwe abavuddemu ku last hour, lwaki akikoze bw'atyo. Then ataba NRM bo bane okuli kusaidi ya kusasira King Michael n'abalala ne bamwaniriza. Kati omuntu omulala avudde okukola comment about it Kenzo, ono n'agikoze ayambalira Bobi Wine direct. King Michael n'abadde mukono gwa Bobi Wine nnyo, naye avudde n'ayambalira Bobi Wine straight ng'amulanga bino wammanga bya mugambi byenjagala mbasomeremu akatini. Omuyimbi owa omuyimbi wa dancehall amanyikiddwa nga King Michael owa dancehall crew avuddeyo n'addiza omubaka wa Kyaddondo Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine munakisinda kya People Power ng'agamba nti abayimbi n'abantu abalala batandise okwabulira People Power olw'okuba mukodo nnyo mbu Bobi mukodo nnyo, bigambo bya King Michael. Mukodo nnyo ate erowoozaako yekka. King Michael agamba nti amanyi Bobi Wine okusinga abantu abalala bonna kuba ye aliwo okukozesa abantu. Ono agamba King Michael agamba nti yamuyimbiranga ku One Love Beach e Busabala n'abayimbi abalala bangi naye nga tayagala kusasula. King Michael agamba nti ayagala omuntu aveeyo amulage omuntu yenna Bobi gw'ayambye. Agamba nti yasanyukidde nnyo mutowe Eddie Kenzo okulaba omusana mu National Resistance Movement oba giyite NRM. Omukulu ayongerako gata King Michael agamba nti ayongerako nti abeera nnyo ne Bebe Cool. King Michael abeera nnyo ne Bebe Cool ng'oba naba NRM. Naye mbu awulira abawagizi ba Bobi Wine nga bamukubira bamusabe obuyambi mbu kubanga Bobi tabayamba. Awo kati wetutuuse weliba otawula kukuba Bobi kigolo n'olugenda kwongera okusitukira ddala. Naawe ono avuddeyo n'atabuka n'alangira Bobi Wine obukodo mbu kyekiviiriddeko abantu abasinga okumwabulira omuli People Power amuli na Full Figure ne Eddie Kenzo kwe bagamba mbu yabaviiridde. Agamba mulebisa byamaze nga bakola ne Bobi Wine mbu tasasula mbu mukodo alinga olina omusota mu mpale. Those are King Michael's words. Mbu Bobi mukodo to an extent alinga olina omusota gumu bw'ojja lulwakwatako mu mensawo. Agamba nti ye obudde bwamala ne Bebe Cool bantu bangi abakulira Bebe Cool essimu omusaba obuyambi. Aga nti ayagala omuntu obamulaga Bobi Wine we yali agenzeeko oba ku mukolo gwonna oba abantu bonna n'awulira nga yeetema nti akasawo ka kasementi kaakano oba kino kikino. Those are King Michael's words. King Michael abadde munyiivu nnyo ng'ayanja ensonga ezo n'agamba nti ekigenda okweta Bobi Wine okuluzinga out mbu bukodo akozesa abalala to an extent of other people. Those are King Michael's words. Abafenjako teekawo endowooza ewansaawo ku bigambo King Michael bino byakasukidde Bobi Wine ng'amulanga obukodo obw'ekika ekya waggulu n'okweyagaliza yekka mbu kyo kigenda oviirako People Power okubanga egwa. Sinakingi n'abantu abasinga obungi okuba People Power bakyuse kkubo nga bayingira gavumenti. Abaffe I don't know kiki kati ekiddako maasa okusinziira ku netulaba kati. Kuba kati ebintu byongedde okubanga bikaawa okusinziira ku mbeera eriwo. Baba tokyala abantu bangi ab'enjono abakasuka omuliro era ojja kulaba okasuka omuliro kw'amaanyi wakati wa opposition side. Anyway, ebyo bikyali awo. Kale King Michael kubanga bote bweyogedde tebijja kwongerako kyaffe. Those are words. Ebyogezo byogera ngaoyina endowooza kyo bikoze eki obyogedde. Naawe omulabi wa King lifestyle omulungi, you can as well comment n'otubuulira about King Michael's words towards Bobi Wine nibyo byamulangidde ebyokubeera omukodo okweyagaliza yekka n'obutafa ku balala. Bw'ayogera bw'ati, you can even get a butcherman ne yabayoko n'agamba nti Bobi yeyagala yekka. Ky'ova olaba mbu yava ne Empire Base emabegako awo bakyankalira ennyo awo ng'agamba nti akoze ne Bobi for some good time era kyamufunyemu. Kale nno tunaabiwulira nze wasoma nno.